Yengira minibus to ayemo. Totia just kunyonyamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Kukundi no ya mkwana. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. This is zaki cha yengira basi to wole le dobo zidio. Keri kwe mbura. This is the minibus. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmicks specific, giving a voice to the people for a minute. Minibus, Oralero tugeze kumbya bulamu eranga tugenda kuogera ku ddwali lekkulu eriye mulago eriri okulongosebwa n'okuddabirizibwa okuvira ddala mwaka gwa 2014 eranga batugamba nti omwe mwaka guno gunaggweraka omwezi gwe 10 ligenda kupanga lijiddwa kengalo eranga ligulawo mu butongole wabula weri mala okugulwawo akakiiko akakulira eddwaliro lino akakulembeddwa omukulu Dr. Byarugaba Batalena bagamba ine ekiteeso ekyabana Uganda okutandika okusasulira obujjanjabi mu ddwaliro lino era ng'okusinziira ku Honorable Sarah Opending on Estate Minister w'ebyobulamu yagambye nti temusuubirayo bya bwerere biba bigenda kubaayo bigenda kuba bitono ddala wabula abantu bangi bawakanyizza ekiteeso kino era nga ne Speaker wa Parliament omukyala Kadaga yagambye nti ekyo kibi nnyo okusasuza bannayuganda obujjanjabi kubanga basasula emisolo abatesaffe tutambude nabo olwaleero poka batubulire ku kiteeso kya mulago eddwaliro lino ekkulu okutandika okusasuza bannayuganda obujjanjabi Baina tuyamba kwanga mwemu abamu abavu ngoli taina baino mwika abalina basasula bataina baba abaina basasula bataina mulimu omuntu nga taina yadde kati bambi nango ti ngoba ali awe omukyalo ngomulaba munaku bambi nga taina ogobero ino mwika Nyolo za bana baagula batya banga oyawula osoloka bulo muntu alina na atalina nje ne baluwa eraga nti lulino batuli nti era gwoli wali waba munakobera omulavu sinzira nti ndabika yeera anti era bagambye nti bagenda oba bagenda tunulira ndabika yeza na galuli amungire bagenda kutubredi bachogera batya muzungu like grading akali grading ndabika yo nengamba kanti nze sirina kyendi naye ate nyinza okunyira osinga omugaga kuba bagaga basinga okusiwa taba na nyambala beera awo nga talabika bulungi ate era ekyo bakirese nti lwakuba nti bannayuganda babadde basuubirayo bujanjabi oba obwere naye nze yali ajanjabiddwayo ku ebintu byonna ebisinga lwakuba kati baakyogedde naye tubadde tusasula I'm going to go to the house. Tuwaliza awamu ekyombasi kiwagira kubanga mulaguli eddwaliro ekkulu lye twesiga mulwadde yenna bw'aba alemereddwa awalala wonna aba asindikibwa mulago tugenda kuddukira awatalina ssente
era ne mulago bulijjo tuwabadde yo kyabwerere tulina kyakola kyebaleeta kyetujjogenda nakyoffe tetulina bwogerero tuli mu mbeera mbi ne bwogenda emulago faida tewali okuba kusasula kusasula batasobola tetujja kulinnyayo Jefferson wa Buyonza yaga machivana nge chitu chino chichamu nyo ye aliko kumirembe ikirie jiseo agama tiugande no yesole dala burunji nyo kujanja babantu ayo nga teba jeko wade e waf ya jise waf waf chichi half noza half ye half hii bana kumuchogele ko chichi mokela kuchamu lako kutano kusasuza abantu mze mundoza ya ndoza anti abantu wape wala Baba Masaka, Baba Alisizo. Ngeraba mani, Edwario, Yoma mani Murabu. Wawele. Nzenga Bangas, Edwario Ngage, Kuru. Yanisiga Dinga, Yawele. Esebo. Esebo de Doz. Edwario Yanisiga Dinga, Yawele. Preso Lantica, Fawatram. Katrina said. Katinze ekyo gamba nti abarwadde batandika okusasula sente mulago nga bamaze okitereza bulungi ekyo kikiwagira ng'omubaka w'abantu gwe batuma okubakiikirira kubanga ekisooka abantu baffe baavu tebalina sente era mulago ebadde eyamba abantu bangi by the way mbone bali nti eddagala si nyingi nnyo eddagala terimala nnyo ku dwaliro mulago naye eribaayo bwe banga lize liyamba nnyo abantu bangi adresa kubakibeera abantu bakibeera bwere ne babayambako nnyo kyogamba nti basule sente kikikiriza era sikiwagira abantu balina sente bagenda bagira sente bazijewa olaba embeera kati yonna eya sente mbi nnyo ne banka nyingi zirimu kugalawo factory zirimu kugalawo abantu balina sente
miwendo gy'ebintu giri waguru kati nzira nsabye royale naye ngafunga ga parliament tugenda chikiriza echo cyo gamuntu bawe sente kubanga murago bagira fabishinze burundi neda kati murago bwanga betaganyo sente private ward iri yo ku ward ku level 6 ibinga egenda mu maso okusaba abantu sente kubanga yesa abantu sente wofune dagala obakukebera obaki basasura sente nyinji mu private ward kati baterezeyo bashonteningeyo bafune ku kasente kanji okuvireyo kubanga ne sente ezarongosa mu nakukora nti terede bulungi sente baze wora egwanga zali yoro kuve bweru era omuntu wabulijo agenda kubanga azisasura kati omuntu wabulijo singa batakizwa kwesa mulago kati yo mulago yani abasaba sente mulago bebanyine nanyine mulago oba kubanga mulago ya muntu wabulijo kati really mulago eve kuwebyo tetugenda jekereza yatugenda jirwa ni sanyo senge saba abantu sente mu general operations Tovao, tuine chitundo chokubiri, era tuchagenda mu maso. Ne mini buzz.